Ebyonga biri bityo bannakatemba ba Ebonies bakomyewo mu Uganda okuva mu America. Ibaliwaza okusanyusa bannayuganda babeerayo abeetabye mu lukungaana lwa yona. Bakatonya kusawa entebe bategeezezza nti bannayuganda abali mu masaza ga America baagadde nnyo emizannyo gyabwe. Bamakafaananyi ng'okoza akatogo akapya akalimu ennyama n'obumonde n'amatoke byonna ng'obigasewamu mu kikuguto oli bw'akirya awulirawo enjawulo. Kati Ebonies ekintu kyekola kwe kuleeta ekintu nga kireetedde ku mutindo ogwa waggulu ogutali gwa wakaago gw'okirabirako. Sam bagenda manyiddwa nga Dr. Bosa asuubizza nga bagenda okwongera okuzannya emizannyo egigiriza era n'asaba abantu okugenda mungi ku Freedom City. Oluyimba lwaffe olwo trumpet era lwe tugenda okulaga wano mu Freedom City nolwo lukoze kinene nnyo. Nze zimu oba kye kimu ku kintu ekinene nnyo ekyasinga okukwata Abamerika